alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obeera oli kusomesa ku mwana ow'obuwala, ekibuzo kyange kijja awakoba nti singa omwana ono mba amaze omukuza nga bw'omutusomesaaku natuuka ku iddaala eribanga amutoola mu buvunaanyizibwa bwange mugemesa omuntu owundi okufumbirwa baafunamu obutaikaanya niba yanoba obuvunaanyizibwa buba bundiriire oba busigala kwere gye namugaba. Senga omuwala afumbirwa obuvunaanyizibwa bw'oba bukuviireku obusinga bungi bwayira eri mukwerume waatwaire muwalawo. Kuba omusaada bw'owasa omukyala olina okumwambaza, olina okumuliisa, olina okumwidandaba, olina okumulabirira, olina okumufunira wakola ki wasula. Ebyo byonna byonna bibaire kwani kunze nga omuwala akaalikola ki kufumbirwa. Bwafumbirwa biira gy'oli ole bwamugoba tayali birina kwira yani biira eno kubeera still akaali muki mwana wo paka kabiri lwolifuna akola ki lwolifuna anamutwa tomuleka nti oyo nze namwesoniwa yafumbirwa kumpega nakola bibye ze nankola biki ze nankola byange busigala nga buki buvunaanyizibwa abo okufollowinga omwana oyo afuuke hijaban wa sitran mina nari yawma alqiyama libe ijiji obenga toyingira muliro ku lunaku olwaki ku lunaku olw'enkomerero.